Oli baby toyogera era nja kusaba otambule bulungi Mutaawo oli naziira amazzi mbabuulidde. Olina okunaaba naawe nga bwe walwala eddi, olina okunaaba. Tugenda kusaba ogenda otule mu katebe kadi. Kamwe ng'abajasibamini bawonesheya kyajuzi wano nenzige nzanduka tumbi kati bwenkugrabinga tongamba tinanyodde bazombi mbaire mu karantini byabenga misinga bukisi imida baby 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 yawa ya gye baleko sebe kale plan. Biki biweesiza ogudde eddalu? Kiba nsize keeki. Bantu bava kunkolako wano mikolo ku birthday yange. Yes man. Kati bwe mukola birthday bwe mukola ebyo? Abantu buli omu nange akola kyayagala kati bambatiza keeki. Nga banneebaza oba bajaganya wamu nange okweza emyaka emiyitirivu bwekiti. Emyaka emeka? 28. Toli mu level y'aba Desire Luzinda abatava mu myaka egyo 20 20 20. Ah, sebe gyange njogera bulungi nnyo. Mezeza emyaka 28. Yama. Kati no birthday, ani akukoledde birthday surprise eno? Mikwano gyange bankoledde birthday. Ya bati Maulana. Ya man, be bankoledde surprise birthday. Tukulaba eno omukyala gw'otulaze, tubulire ku mukyala oyo. Omukyala w'ewaka afumba ettooke. Ne wakasozi tumulabye naye gwe tula olina gw'oleese n'oyanjula awo. Nembagamba N'omusembeza Nembagamba olusegere. mbuki. Nati gwalina otugamba essaawa eno. Naye mikwano gyange bonna mbasembeza bonna bonna. Ogobyewo mutaawe, n'ogobawo Faluuku. N'ogobayo Faluuku bonna n'osembeza omukyala n'owakasozi. Tunnyonnyola Nsembeza ensonga eyo. mikwano gyange, just mikwano gyange bonna bonna mbasembeza. Ne mukyala wo n'omusembeza. Ebyomukyala nja bagamba. Yabadde birthday girl? Tekubadde birthday girl. Oyo abadde ani? Mikwano gyange bonna babaddewo ku birthday bonna bonna mbayise ne babeerawo bonna ne tubeera wamu. Kati sooka otunnyonnyole ku nsonga ya Bettina Namukasa. Bettina. Ndaba tomuta kiki? Muta. Embeera naye. Olw'okuba leero oganye nera ne ku birthday wali oyogedde ng'oyimba. Bettina nkumiisinga nnyo. Just vibe za luyimba naye nga kyali wange just luyimba ku kyali bakyali bange bonna mbayimbyeko bonna ba producer Croch, ba producer David, so ne Bettina naye ne muyimba. Yes. Tumira ku mukyala afumba emmere ewaka. Neetumidde. Oli muli wa binankani? Nze yeefumbira. Ii, tobuzaabuza. Towakana. Nze mwenye kennyini nze yeefumbira. So Yes, kati kagambo ki eri bafanzi bonna bala? Steve B, large upon yourself, mwebale kuwagira Maulana and Reign. Blessings upon you. Mugende musubscribinge ku channel zaffe Maulana and Reign UG Official. Mulabe buli kimu ebyakabi byenyinyonyo bye tukyabawa, comedy mungi, films nyingi ne music mungi. Yama, nekya mwebereremu ennaku z'omwezi ziri zennyini ziri mu January, ate tubeere nga kibanda tumesaawo biki byonna wali. Yama. Ayama. Tugenda kufuna ekirabo okuva ewa Ssenga wa Siryangu ne Lydia, so mukunguze ekirabo mu bizibu eby'amaanyi bireete. Ssenga Lydia sibapampa. Tolina ky'oyogera, olina ky'oyogera? Tomanyi gy'oli. Olina kumanya wooli kati, olina kaaba okaaba. Olina ki ky'ogamba ki? Kati bebi akwata akazinda gwegera nze bagambe. Kale se bagambye abamira amazzi agagaganiriza. Kale tugatandika kuyanjula ng'amannya agange Zimawulana Kasozi, omusajja w'engalo Hadija Kasozi Yusuf, era nga alobedde ku muganda wange era nga nkola naye Azimawulana Reign. Ndi musomesa, nkola masannyalaze, nkola masannyalaze era nze bba w'omukyalo oyo. Eshawa Kasozi, mashallah. Okweyanjula okuddako nja kuyita kameramaani jangu oyanjuse. Amannya agange Era nange mpitibwa Lubega Jalaldin, ndi muto w'oyo Lubega Obe aka Ray. Ffenna twazaalibwa omu amuyitibwa Lubega Juma, naye nga nze mpangalira eri Kisaasi. Bategekedde mukulu waffe era mbaga bampita Moze ng'emanya Ndimu yokka bwenti lyasambaliramu. Yama. Amannya Kamoga Vincent, wa Police Vixen. Muganda wa Reunion Band. Ffenna nga byeri wano, Kasozi, Lubega, Muyinda, abadde tabyogedde naye byogedde. Pangalire eyo Makindye. Yama. Muyinda. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amannya Shalwa Kasozi. Shalwa Kasozi mufumbo. Mufumbo era. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya agange bampita Omar Bashir, nsekuka Lungujja. Amannya agange nze Sherik Kabanda. Mbeera Busiga. Obeera Busiga, oluusi abeera Busiga. Mubarak. Mikwano gyange gimpita producer Proch. Era MP, ndi MP. Ndi MP owewa owakuli. Ndi musanyufu nnyo okuba nti olunaku luno ndabise ku mukolo gwa muganda waffe ono ne munnange ono. Abakulu bano nsooka obbasisinkana. Abakulu bano ono n'oli batambula bonna. Lwaboogera Oluganda, abusibe ewaffe, ndi ewaffe. Kwe kuba approachinga ono ne munne ne batugamba nabo bava Uganda. Era ne bagamba banoonya mikwano. Ne tubagamba naffe era ekibadde kituleese eno tubadde tunoonya mikwano, engeri gye baatugaana ebigulupu bazadde baffe eyo. Naye nze nejjusa olunaku olwo, si be bantu be twandibadde nabo. Era naddayo ne neetondera maama wange ne mugamba nti si bokka baba n'amalaasi be bantu ababi, naye n'abatalina malaasi biba bigurupu bibi nnyo. Tufunye Kamuli 16 SUV era nga tweyanzisa ekirabo kinene kyamaanyi nnyo. So twebaza amanya mangi mubazaako akirisi abamu abamu twebaza bamalini bakuzineira Shibura Precious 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 Bamamana Dre, Farida, Ricky, Jorini, Nasinga, Diana, William, tweyanza tweyanza. DJ weyongeza. Like Beki wafaanana n'ewammweyo kunsoma bulungi wali lwebanamakula obunya bukumata Alex Mwanja.